Eggwanga lya Buyindi lye limu ku mawanga agakyasinze okukwata katabaazi omubabiro, anti eno teggwayo bisamaaliriza. Ku mulundi guno, katabaazi akiguddeko bw'agenze mu hoteeri emu mu Buyindi gy'asanze ekijjulo ky'atasoose kukkiriza nti ddala bino bibadde byakulya nga biriko bannyini byo. Wabula kimubuuseeko bw'alabye omusajja mukulu ono, Surinder Kumar, nga mu hoteeri gy'alaze mu kifo ky'okumuwa emmere ate ye bamuwadde misumaali, binusu, mpozi ne sitiruwaya. Asesi kulowooza nti omusajja ono ali mu katemba, kyokka agenze okulaba nga yeemisa nga bw'anywa ne kutuzzi. Surinder agamba eby'emmere yabivaako dda okuva lwe yatandika okusikirizibwa ebyuma, wamma n'atandika okubyeriira. Katabaazi yeeyungiddwako abantu abalala, wamma ne basamaalirira. Surinder agamba okuva lwe yatandika okulya ebyuma tabifunanga mu buzibu bwonna wadde okulwala. Katabaazi abadde akyaliko n'alya ebyuma, Kinnya na Mpindi ne w'abadde ate n'atandika okuwulira amaloboozi g'ensolo enkambwe, era ng'abadde atadde ku kakola tondeka nnyuma, okutuusa lwe bamutemezzaako nti abadde musajja eyakuguka mu kugegeenya amaloboozi g'ebisolo, abadde asanyusa abantu. Bw'atyo Katabaazi azzeemu olungubanguba alabe ku musajja ono. Omusajja ono Echeng ng'asobola okugegeenya amaloboozi g'ebisolo 10 omuli endiga, embalaasi, ebinyonyi n'ebirala ntuko. Echeng guno gwafuuka mulimu ng'omusanga mu hoteeri ng'asanyusa abalabi nga mw'ajja ekigulira magala eddiba. Byebyo nno Katabaazi by'asobodde okutuleetera, bw'atyo n'atugamba tetumusubwa olw'omukaago olujja.